So, mchala nsubuga wano, Fifi the Queen. Kati munange, nga Ssenyonga ne mamwe bagenda okuziika jjajjaawe. Omusajja azaala kitaawe. Kati taata yagenda, bano bagendanga ku kitundu, bagendera n'abantu b'oku kitundu. Taata ye yagenda n'asulayo, bano bagenda n'abantu b'oku kitundu okugenda okuziika. Bwe batuuka gye bagenda okuziika, tuse beyanjudde amanya kabeze kundi omwami yabaniriza bulungi nnyo ngomanya abasajja abedda tebaalingako ekyombwa aswalira mukazi w'embwa alina omukazi omulala kubanga ebiseera ebisinga baagendanga obafunanga beeyinza ng'ate basajjalaata jajjaffe bebaakuliramu byebyo so batuuka nga babaaniriza nga babawa ensiisira we baatuula n'abantu we bajja etenti etundubaali nga batuula kati munnange ng'okuziika kuggwa ng'omwami asitula n'omukyala bukkolokkolo ng'amutwala mu nnyumba ewaabwe ng'ayanjulira baganda be ono eyo gye nayitaayita ng'omanyi abaganda bwe bagereesa nga banjula abakazi baabwe nafunayo omukyala ne muzaala tetunneewasa naye nga alina omwana waffe era omwana ne bamwanjula ne bamuwa n'amannya kati ffe tumuwadde ga Ssenyonjo nga bamala okwanjula ng'ate ono akwata ono amwanjulira abaana bali abalala ng'ate amulaga ne maama waabwe ono maama wa Ssenyonjo ng'anyigamuko alaka yali nga nze tasaabye abajja be bwe yadda ku kyalo ng'agamba ambi maze ebyange n'omusajja oyo Ssenyonjo agamba ma Ssenyonjo senyo Ssenyonjo pana erinnya lyonna litumuyise naye nga lya nnyonyi nyange olugambo lunannema agamba nti bwe badda ku kyalo maama we teyaddamu kubeera ye teyaddamu kulaba ku taata we ne maama we wamu tho ye yalabanga taata we yanababuuzaako ndooza baabitulamu kintu kikulu namugamba asa kuyingirira amaka ga mukyala munnange kwatagago nkwatagange naye omwana kasita alabye ewaabwe nga Ssenyonjo alabo don't come in my video baba get water kati munaye nga badda ku kyalo nga maama atandika mirimu gye yali atunda akadaala n'agatako okwoza engoye kubanga ye yakwana ne taata Ssenyonjo ono agambye waayita ebbanga ndowooza nga lya mwaka gumu ebiri taata waabwe no juice teri juice mazzi kunywa mazzi baba your susu was colored no yakuwa bulo akati bannaaye nga waite emyaka ng'ebiri nga taata we ava ku kyalo tamanyi nsonga wabula agani taata we yali ava ku kyalo yamuwa enamba yesimu namugamba oli anko ogenda kulaga eno enamba ye oli sengawo eno enamba ye taata naava ku kyalo n'agenda namugamba ayinza obutadda mabega olw'ensonga baali baawukanye ne maama we ye waategeera nti taata ne maama baayawukanira ddala ngadda bakanga ga mama we lwaki mwayokani taata nga maama amugamba siyinza kuyingirira mukazi mulala nali sikimanyi nti omusajja oyo mufumbo era taata bwe yava ku kyalo okwo maama yafuna omusajja n'amuzalamu abaana aba bano kwe kubeera abaana aba basatu ti munnange taata agenda n'omwana abeeragage maama ng'akola maama ng'akola kati ng'ono ngeri gyali omwana omukulu ng'atandika kuyambanga ku maama we ku mirimu maama agenda okwoza ng'agendanga naye agambye ku kyalo kwaliko omusajja nga mugagga bana basajja abagagga yali musomesa mu gavumenti naye nga yawummula naye ng'alina ssente ze aba ab'edda ndowooza nga yalina mwanyi nga yalina n'abaana be yazaala naye ng'abaana be tabeera nabaawo abaana babeera bweru nga kuliko omu yali abeerawo naye ng'abeera mu kibuga ndowooza era ky'ekibuga Kampala nga munnange omusajja omukazi we yafa nga omusajja abeerangaawo nga maama ono yamwoleza engoye amulimira olujja mu nnimiraawo nga ono apakasanga ne nnyina so agambe waayitawo ebbanga omusajja nituba nga tunyumya nga nyumyanga naye ng'omusajja abasajja batali nyumya n'obwana namubuuza tolinaayo ku baana namugamba nina namugasha nze nzenna namugamba yawasa embaga bbiri omukazi eyasooka n'amwawukanako n'amudivoosinga omukazi yadivoosinga omusajja omukazi owookubiri yafa bufi ye maama w'abaana abo be yalina namugamba naye abaana ababiri bali bweru omu yali wano yawasa n'okuwasa ali bulungi nnyo omwana waliwo ababiri baali wano
ani mubwiro bayina yo babiri kwanga nga bali abana bali abana bana mu musajja oyo naye nga abasatu bagatta mama omu yayawula mama naye nga siwe wa mama eroli gwe yakola divorce oli yasoka kola divorce yazala mwana ati munnange tamera wetala eyo glass eku reflecting am video zange nja kukuba teke lero gofuse baba saka kati munnange ngabana babiri bali wanonga nababiri abali bweru namugamba nenga tebajja kulaba ko tebakuchalira ne bwolwala namugamba wayi barabika bali busy nenga nabawerera bonna sina gusaweya kati omusajja kyava mugambo wange gwe toyina tatawo lwaki okolanga yegwe tatawo mama wo wadda wadda n'olima n'omoze engoye ne mukutoyina tata abasobola kubalabirira kyava mugamba nina tata ne tata wange yagenda musajja namubuuza yafa nti yagenda yayawukana ne mama buli muna akwatagage mukyava mugamba newankubadde yagenda yalisigadde akola obuvunaanyizibwa bwe kubanza abange ne gwe saazala mu mukyala we waka namulabirira era tatoma nabibako omusajja kyava mugamba ngenda kukuweerera ndabikidde okubaamu ensa n'agamba maama w'ono omwana ono omwana wo ngenda mumuweerera buli kimu kye yeetaaga nze naye ate nga sikugyako omusaala gwo gw'ofuna wano era mu byokulima bojja funa omusaala gwo ojja kugabananga ssente zo zigende n'okulongosa n'okwoza engoye n'omulenzi n'amugamba tolekerawo okuyambako maama kubanga ofunye fiizi k'omulenzi sobola kubanga eri baganda bange ate era abato abeetaaga okuyambibwa omusajja nga atatandika kulabirira muvubuka ng'amuweerera bulungi nnyo ng'omuvubuka asoma omuvubuka ayita omuvubuka bamutikkira era graduation angambye twagikola mu luggya lw'omugagga kubanga ffe bwe twali tupangisa nga tetulina waka waffe nti wawano maama yalina akapolotike ke yali aguze ne nga tetunnakazimbamu nga mwe tulimira ebyo yatundanga muwogo lumonde kasooli bwe bityo ng'oluusi apangisanga mbu n'ebisenyi ne balima so wakola graduation ye mu maka g'omugagga mugagga n'ayitako bakwano be ne balowooza omugagga oyo yamuzaala omwana angambye nenze okuva ebbanga eryo n'emyaka egyo gyonna ye agamba yatandika okulaba omusajja ono ng'ali mu P5 mpaka n'agraduatinga nga talabeko ku mwana wa musajja ono ng'amukyalira omusajja n'alwalanga n'agenda nga mudwaliro naye nga maama we yagenda ku kitanda n'ajjanja babbosi we n'adde waka n'amulabirira n'agenda n'amujjanjaba n'adde waka n'amulabirira mpaka we yawona mpaka ne mukufa nga talabeko ku baana ba musajja abaana yabalaba mukufa kati munnange ng'agamba maama bwe yagenda nga mudwaliro nga nze nfumba emmere n'engitwala nze bwe nasigalanga ku kitanda maama ng'adde eka ng'alongosa so literally omusajja yalinga ng'ali abandoned n'abaana be oba n'abantu be kati munnange sennyonga waffe ono ng'agetega close na musajja n'omusajja ayina ennimiro ze ng'omusajja ayina emmere ze omusajja mugagga omusajja nga yasoma he was a government worker nga omanyi bana basaba abasajja abazima amaka gaabwe nga ku kyalo bamwebuuza nako n'agamba yabeerako nakulirako ne district emu mu byenjigiriza bye sigenda kugera kubanga angambye omuntu bamumanyi kaakati munnange ng'omusajja aweerera mwana graduation bwe yaggwa agambye omusajja yalwalamu kaawo bambi ne bamutwala mu ddwaliro lya gavumenti erimu maama we namugamba kaŋŋende nze ndeete ebintu nkomewo maama bwe yagendeko okuleeta ebintu ebyo byenaakola mu ddwaliro biki agenda okudda ng'omusajja afudde omusajja bwe yafa ne bamubika ab'enganda ze ne bajja abaana be ne babawaamu obudde nabo ne batuuka bonna n'abali mu kibuga bajja kati omuvubuka ono agamba omwana omu ku baali mu kibuga omulenzi nayogerako kko naye naye saamulaba maaso ku maaso nayogera naye ku ssimu n'amugamba bwe bali okulabirira taata tugenda naffe kujja dho tebajja oba tebaafuna budde baali busy I don't know kuba ate ekyo sikimubuuziza saagala sala kigambo wano omwana nga bano bajja mu kufiirwa baba no don't come in my video you want what chicken is here chicken is yeah go sit down and eat get up dining what you don't want chicken is here okay take go and eat chicken you're welcome kati munnange nga bajja mu kuziika ng'okuziika kubeerawo ng'okuziika kuggwa nga balangalumbe nga bagenda nga badda
kunakolo lumbe.